olumbe lumanyira bali abali ku ntikka abalina byonna naye ate kati ng'oyongera okwetegeka weetegekera okufaako oba weetegekera okujja kwa Kristo okutwala ekkanisa ye. Amiina. Ekimu ku bibiri ekiba kisoose kikusange ng'oli bulungi kubanga ebibiri byombi bikuyingiza mu bulamu obulala obugenda okuddirira. Ebibiri ekimu ku byo bwe kijja ne kikusanga ng'oli bubi ogenda kaaba amaziga emirembe n'emirembe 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 tetutaalyagadde. Twalyagadde obudde obutono wano Katonda bw'atuwadde wansi w'enjuba tulumaleko nga tubuvaamu okuyingira mu budde obutagenda kuggwaawo nga tuyingira mu mirembe ne mu ssanyu. So tukozese obudde buno obutono Katonda bw'atuwadde wansi w'enjuba okwetegekera obulamu buli obutagenda tujjibwako emirembe naki nzizeemu okubaaniriza bannaffe abatuwuliriza mwebale nnyo mwebalire ddala abali ku mukutu abatusanga ku Facebook nammwe abatulabira ku YouTube mwebale nnyo mwebalire ddala bawala bange mu Saudi Arabia mwebale kubeerayo ate era mwebale kuwuliriza feedback tugirabanga mutugamba nti muwuliriza n'abali awalala wonna mwebale nnyo mwebalire ddala. Owooluganda Yoswa alina ripooti y'abantu bangi abatwegasseeko wano mu Uganda n'ebweru wa Uganda, waliwo abavudde mu America, waliwo abavudde luddawa. So twebaza Katonda atukozeemu omulimu omulungi era nammwe tubeebaza okubeerayo, tubeebaza okukkiriza Mukama waffe Yesu Kristo nga tukkiriza nti buli kintu kyonna ekijja mu nsi muno kituyamba okwongera okweteekateeka. Kiyinza okuba ekirungi mu kulaba oba kiyinza okuba ekibi mu kulaba, naye byombi Katonda abikozesa olw'obulungi gye tuli tusobole okweteekateeka nga tweteekerateekera obulamu obulala obugenda okuddirira buno. So tubagamba nti mweyongere okufaayo okwetukuza n'okulaba nga mweteeseteese olw'okujja kwa Kristo ne Kristo okubanga atwala ekkanisa ye. Mwebale nnyo abatuwuliriza eyo ku mikutu gyaffe egyo gyonna. Tuli Namugongo ekkanisa ya Kristo empanguzi, tulina owooluganda Mbogo Yonasaani Kizitombogo, era tugendagenda mu maaso n'ekigambo kya Katonda. Ababadde bajja batugoberera bbanga eryo lyonna tuzze twogera ku bibala. Ekigambo kino eky'ebibala twakituukako nga tumaze okulaba okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu, ne tugamba nti okuzuukira kuyamba ani ye oba ffe, ne tulaba nga kuyamba ffe, naye ne tulaba nti okuzuukira tekulina makulu gye tuli singa bino tuba tetubiriimu. Amiina. Ne tugamba nti bwazuukira tuteekwa omulya, bwe tumala omulya tulina okutoola omwoyo, bwe tutoola omwoyo tulina okubala ebiki ebibala. Kati mbakole ntyo olwaleero mbadde nsaba nga bwe mbaliko ewala masiki eno ngiseeko wansi. Bannaffe ab'okumukutu bakomplaininga nti ddoboozi liba wansi nnyo, ate mujjukire nti tetuli ku mizindaalo olw'embeera y'obudde. So bwe munzikiriza nkikola ddoboozi litambule. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Okay. Ne tugamba nti Yesu Kristo bw'azuukira taggasa okutuuka nga omulidde n'otoola omwoyo, ate wetutegeera nti watoola omwoyo naawe okumanya nti omwoyo wamutoola olina okubala ebibala. Mukama waffe yeebazibwe. Kati all along tubadde tujja tutunuulira ebibala eby'omwoyo. Nabagamba nti bwe twogera ebibala eby'omwoyo si bya mwoyo mutukuvu. Omwoyo mutukuvu si yabala ebibala bino, nedda. Omwoyo gwe mukulu olajja gwe gubala ebibala okulaga nti
bwe wajja eri Kristo wasimbibwa n'omeruka kati okuze otuuse ne ku leva ebala ebiki ebibala. Kaakati ne tulaba ebibala twabitunuulira nnyo era tubitunuulidde nnyo ne tutuuka ku kasonda akaagamba nti ebibala bigasa bitya Katonda. Ne tukiraba kati ne tuvaayo kakati ne twekoona mu kasonda akalala bikugasa bitya ggwe abibala. Kuba twagamba ebintu bibiri nti bw'omala okumanya ekintu ky'okola kiki ekirungi ekikirimu okikola n'okwagala okikola n'amaanyi go n'ebifaanana bwe bityo. Ne tugamba nti abantu bangi abasinga abalemererwa okukola ebintu tebamanyi kiki kyakola atya. Era omuntu yenna bw'omulaba ne bwaba ku mulimu ng'akolera muyindi naye ng'akola tafaayo ng'omanya nti ono talina magezi, tamanyi kiki kyaganyulwamu. Omulimu gwonna gw'okola wansi w'enjuba gwe gw'ogamba nti bakama bange be bagundi, naye omulimu guno guba gugwo. Bw'ogukwata obulungi n'ogukola obulungi gw'ogenda okuganyulwamu. By'oganyulwamu bingi, gye bujja omulimu ogwo guyinza okufuukira ddala ogugwo. Katonda asobola okutondawo embeera abadde nannyini mulimu n'aga nti nze nkooye gundi oba olina busente bwe buti nga wabuterekawo bumpe nze nkuteera omulimu. Oba ayinza okugamba obugambi ndabye abantu ababadde kuno nga si bannayuganda naye obudde ne butuuka n'abula ng'ayagala okudda ewaabwe naga naye gwe obadde mukozi mulungi omulimu ngukulekedde. Mukama waffe yeebazibwe n'ebifaanana bwe bityo. Kansooke mbaweeyo kasitoole. Omusajja omu yali
mulala bamuyitanga Nkubejja yalinga agula emmwanyi n'eppamba naye ng'akozesa nnyo ekigambo ekyo mutikke mangu Enkubejja ne bamuyita Nkuba ejja. Omulala nga bamuyita Mbiiki. Mbiiki nakyo kyava mu bigambo naye yali agula birime. Kati nga bw'asasula ssente Mbiiki kwegamba ng'alingaga nti ntono ki kakati abo bonna kati abayindi bwe batuuka okuddayo baddayo bubi nnyo. Abatamanya sitole y'abayindi kambagambe kino okumpewo mwenna nga muwulira ku lwa Uganda nebaza Katonda olwa President Museveni sikola kalulu mu mulonde bane mutamulonda ajja kudda naye yakola omulimu munene tulivance okuzza emabega ekikolima ekyali ku Uganda. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Malaki nti togobanga munnaggwanga n'otomuwa bibye. Idi Amin yagoba bannaggwanga abayindi n'atabawa byabo. Ne tusigaza obugagga obwo mukyabujjukira Abamuyindi Muzungu abantu ne bagwa mu bintu bonna abagwa mu bintu by'Abamuyindi Muzungu tekyali alina kaseera kubanga byaliko ekikolimo kiri. Abayindi bakaaba amaziga abayindi bangi abaafiira mu Uganda. Abayindi bapakiranga abaana baabwe ne bakazi baabwe mu mmotoka n'agivuga n'agenda ayingira mu Kiyira. Famire yonna neggwerawo nga tamanyi talina gy'alaga. Bamuzaalira kuno akulidde kuno n'ebirala. Kati omusaayi mungi ogw'Abayindi ogwayiika mu ggwanga lino ne guleeta era abajjukira ebiseera ebyo maama Sise mwasimba ku sabbuuni olunaku lulamba n'osimba ne bakuwa akatole kano ak'ebitaano leero ne musimbanga sukaali wiiki nnamba tofunangayo wadde ekiro. Lyeggwanga we twayita awo naye nga kyali kikolima ekyatujjira kubanga abannaggwanga baabagoba ne batabawa byabwe. Ono Gayi bw'ajja mu ntebe wa IKM n'aga nti abayindi babaddiza ebyabwe. Senga mubadde mumanyi ebijja biba ku ggwanga lino nga mubigobera bulungi mugobera n'ebyawandiikibwa ebyenfuna by'eggwanga ne bita. Kati tokyasobola kusimba sabbuuni kubanga waliwo ne bugundi obuli ku kkuba okagulamu sabbuuni ne sukaali n'ebirala. Katonda so ono n'atuyamba okulivansinga kaasi eyali ku bulamu bwaffe. Mukama waffe yeebazibwe. Nvuddewo okubalaga ebyo. Bw'obanga okola ekintu kola ekintu ng'omanyi leero kirabanga ekyagundi naye enkya kigenda kuba kikyo. Tokolanga n'omutima ogulina effitina. Tokolanga n'omutima omukotogezi. Ne bw'oba mbuweereza wano bonna kyokola oyera toyi n'ebirala. Leero oyera toyi enkya gwejja okuba omusumba wa wano ng'ate oliko kali akagambo akanene SP senior pastor. Tosobola kikkiriza kati gw'olina ogutimatima ogugambogo bebafunamu bebatulyamu nno nga n'ekiki ekikumi kyo nyinza okuba nga sikiryangako. Gaza abadde tasaba nga tuba n'emirembe. Mukama waffe yeebazibwe yalaba omusajja yayambadde. Kaakati buli lw'okolanga ekintu kyonna kikole ng'okibala nti kikyo. Bw'oli kikola n'obwesigwa n'omutima ogwo Katonda agenda kikuwa mu ngeri nnyingi. Mbadde mbagamba Abayindi nti Abayindi bangi abaasoberwa nga balina okugenda ng'era bagenda bafe. Kino kye sibagambye. Abayindi battanga abaana baabwe ne babakaza ne baggyamu eby'omunda byonna ne bapakiramu ssente ne babatunga bambi nga bagenda obwo obwana nabwo ne bufiirwa life. Alabe ng'alina akasente kagenda nako. Idi Amin n'akitegeera emirambo baagisaliranga ku nnyonyi entebe. Kiki nti ntwala mwana wange yafudde nga baguyuza bajjamu ssente. So naaga amagezi ne gakola gatya. Naye waliwo abaddugavu bangi be baayitanga ba boy. Omanyi omuyindi tasobola kwogera kigambo boy. Ayogera boy. Kakati boy ffe twakitwalanga nti kyali kivume. Naye yali ayogera Luyizungu oluga nti mulenzi. Kati ba boy bangi abaakolanga mu Bayindi nga bakola n'obwesigwa. Bayolabbiwa abaana baabwe bolima olujja
basamba boyi n'ebirala bebalekera ebintu amaduuka ne galoole ewaffe Bambula Kikandwa bwe yaliyo omuyindi yatwala boyi we omu ku baali abangi n'awandiisa emmotoka ze n'edduuka lye Mannyagondo namugamba simanyi gye ndaga banzaalira kuno ngenda kufa n'ebirala naye onkoledde omulimu munene omulungi ebintu byambikulekedde kati nze simanyi kati oba yagenda n'afa oba byaba bitya naye ono yafunamu kubanga yakolanga ebintu n'omutima gwe gwonna ekimu ku bitulemesezza ne tusigala nga tuli bakolimire kwe kufuna omulimu gw'okola n'oteeka ne fitina kwoyo gw'okolera n'okola kifiiriza kakati Katonda n'aga nti okay okoze kifiiriza kakati kino waali badde okiganyulwamu gye bujja naye omusajja ali mu Bayibuli bamuyita Damasiko Eryeza yali mwana muddu gwe bazaalira awaka wa Ibulayimu n'aba mwesigwa nnyo Ibulayimu n'atuuka okugamba Katonda ntompadde mwana laba Damasiko Eryeza ono yagenda okulya obugagga bwange nga Ibulayimu awulira ali satisfied omuddu we bw'abanga yamusikidde kakati bwesigwa bwali bwenkana wa Damasiko Eryeza bwe yateeka mu mukama we newankubadde nga Katonda yamuganda n'aga nti nedda Ibulayimu omwana ava mu ntumbo zo yajja okubeera naye Damasiko Eryeza yalina ekifo ekinene nnyo mu mutima gwani kyendowooza nti n'obugagga yamwawuliza ku bungi nnyo ku bugagga bwe kakati tuyige bw'oba okola ekintu kiteekemu amaanyi go kola omulimu gwonna ng'okola mulimu gwo efitina n'ebirala byonna kiba na kya busiru nnyo okulowooza okwagala okwenkana mukamawo kale tutunda tubala ssente nobala ssente olunaku tubala obukadde nga 3 bwonna bubwe bwe yakuyamba buyambi ojjo okoleyo kakati gwe kola n'obwesigwa Katonda eyayamba oli n'atuuka awo mu bwesigwa Katonda ajja kukuyamba olungi lwa Bayibuli lugamba bwe luti nti wali mwesigwa mu kantu akatono ennyo ngenda kukusigira ebiki ngenda kukusigira ebinjirizi future tense eterina bbanga lye bakuwa nti mu myaka 2 oyinza n'okulungula emyaka 40 naye bw'oba obadde mwesigwa Katonda yayogera ali kusigira ebiki time olukamu nga gwe munene ono temwagala mwogerako kubanga mumukyawa naye nze kamwogereko olw'ekizampe eno Bujingo bwayogera naga nali awusiboyi n'ebirala nenfuminisa n'omusajja ono bwatuuse nfuuka noga nti naye Katonda gyali naye Katonda akola atya houseboy olumu yagaani nja kuleeta n'omusajja eyankozesanga wano abakyalireko ababuuzeeko bakuleetanga nawe n'empale zikkuba kali houseboy wo olabanga kakati eyo gye tulaga tuddeyo wamma tuddeyo mu Isaaya mmeka 5:4 bwe nnamwandu eyalekebwawo laba abaana bo bangi okusinga ono alina omuki omusajja eyafumbirwa ekigambo bwe kitugambye kyetwatandise nakyo Mukama waffe yeebazibwe so kati buli kyoba okola kyonna kikole n'omutima ogwo era lekeraawo okukola omulimu ng'okolera abalala buli mulimu gwonna gw'ofunanga okukola kolera abantu babiri asooka Katonda owookubiri yeggwe okola mulimu gwo okole n'obwesigo ogukole n'okwagala ogukole naki Katonda atunuulire that heart omutima ogwo aga nti ogerebbwa olabise ng'oyiseemu kubanga Berusaaza baamugamba batya pimiddwa ogerebbwa naye olabise ng'obulako twagala gwe bakupime ng'okoze otya weebale nnyo Dawudi yali mwesigwa nnyo mu mulimu gwe yakola ng'agukolera ani kabaka Sawulo ennaku ntono n'afuuka kabaka ngadda mu kifo kyani kya Sawulo naye nga yali bulenzi amukubira ki endongo emizimu gimukole gitya naye olw'obwesigwa n'okukola n'okwagala n'ebirala Katonda yamujja mu kino n'amufuula kiri ate n'amuyisaawo nnyo n'afuuka kabaka eyayatiikirira ennyo kubanga yakolanga n'omuki kati ekyo kye kimu ku bibalemesa
buli kyolimu gwokolera kuwa ku musaala okola musuula omukotogera omukola otya naye nga tomanyi nti weekotogera wekka. Ntegeerekese mukulumale bw'oba osomesa mu kibiina somesa n'omutima gwo gwonna. Tofaayo ani nannyini ssomero, tofaayo abaana baani. Okola mulimu Katonda agenda kulaba n'agenda naye n'omusajja omulimu guno kamuwe essomero erirye, kubanga ebyo byonna Katonda abikola atya? Abisobola. Bameka abantegedde mu katundu ako? Mweroga mwekka, mwekotogera mwekka. Buli lwolowooza nti kankolokote gundi musuule kamwogereko bino mudibye bamukyawe osaaga. Katonda bw'aba takyawanga muntu tosobola mukyayisa bantu okujjako nga weesiiga wekkaaki enziro. Mukategedde bulungi? So genda okole okola wantu mu nnyumba. Amata bagula matono nnyo nabo obusente babulina butono, bagula ga mwana galeke nga ga mwana. Beera mwesigwa, mwana muwa amataage. Katonda ajja kukutunuulira laba obwesigwa obwo agandi apimiddwa alabise nga akoze atya kamutuuse wa. N'abantu bangi bemmanyi abaali bawusigaalo kati nga banene bagamba ne gundi yali awusigaalo gundi ono naye bw'owulira sente ezagaba buli lunaku. Amiina. Yavuddeyo bwe yawulidde omwana ono gwe baasuula ku kkubo yasasudde amusasulidde $2,000,000 n'ennyumba ngisasudde naye bifaliso n'ogandi Katonda buli lunaku. Kati n'abalokole nabo bakabeera bafuna ekiri maama fiina tuyambe. Ekyabalema kyekiri ye kyakola wadde tannalokoka naye omutima gwe gugaba. Katonda n'agamba fayini wadde tannamanya naye alina kyankolera sente katuzimwongere. Kati gwakako oli ne bwakaaba atya gwe toyola ŋŋaŋa kwotolye magi naye nga ŋŋaŋa ki gye balyako amagi era bwotyo bwojja okufa kubanga teri era ŋŋaŋa gye balyako magi. Tuli mu Yokaana sura ya 15 tuli ku bibala. Mukama waffe yebaze. Twayagala okulaba ebibala bino nze binnyamba ki nga nze. Twamala okulaba Katonda ebibala bino bwe bimuyamba. Kati ne twagala okudda ku ludda lwange nze kabibala. Kaakati era twalaba Sunday ewedde nakuzomeza abadde 19 ne tulaba nga bwe mbala ebibala kindeetera okulongoosebwa. Njagalibwa Katonda, Katonda anfaako, Katonda nnongoosa. Kubanga ebyandiko byatugamba nti ettabi eriri mu nze eritabala bibala alitema, nti naye eriri mu nze eribala ebibala alikola atya? Alirongoosa. Kati okulongoosa ne nkutwala nga ndabawo kye bayita deliverance. Deliverance ekyasinga okuba ey'akabi wansi w'enjuba ey'amaanyi gwe kubala biki? Mwe mwagala eno eyansabiraako. Abantu bayimba wane bakuba essimu n'abali ebweru w'amawanga bakuba nsabiraako kino. Deliverance ekyasinga okuba ey'akabenje ejja ng'obaze biki? Ejja butereevu okuva eri Katonda kubanga Yesu agambye nti ettabi eriri mu nze eribala ebibala Kitange alirongoosa. Ng'amaze okutugamba nti kitaawe ye mulimi. Ani alongoosa? Katonda kitaawe alongoosa ki? Ettabi liruwa? Linze erikola ki? Eribala ebiki? Deliverance. Ewedde emirimu. Teriiko kwegayirira, teriiko kukaaba maziga, teriiko kusiiba, teriiko ki? Obala bibala. Mukama n'akulongoosa. Mukama waffe yeebazibwe. Ne tulaba ensonga endala ebibala binnyamba bitya? Ebibala bindeeta mu kulongooka. Twalaba Yesu ng'agamba mu nnyo olwokusatu nti kaakano muli balongoofu olw'ebigambo byenkoze ntya? Ebigambo byali atugambye byali byaki? Byakubala bibala. Kitegeeza nti ebibala bindeeta okulongooka mu maaso gaani? Mbeera mulongoofu. Ebibala bino bye biraga nti ndi mulongoofu. Atali mulongoofu tasobola kubala bibala. Ate ebibala kabonero akalaga nti kati gwe oli muki? Mulongoofu. So ebibala binnyamba. Amiina. N'ebirala bingi
twalabanga ebibala bireetera Katonda okuddamu essaalayo. Yesu yagamba bw'ati nti bwe mubeera mu nze, that is verse 7 olunya olw'omusanvu, bwe mubeera mu nze n'ebigambo byange ne bibeera mu mmwe musabenga kye mwagala kyonna kinaabakolerwanga. Bw'obeera mu Yesu n'ebigambo bye ne bibeera mu ggwe ojja kubala ebiki? Kati olw'okuba olina ebibala ng'ate Katonda ayagala ebibala, kati buli kyo twakuyita kwoya si bwe kyali ng'omukazi ow'olubuto, buli kyoyoya ne bwe kiba tekibaddeeyo mu sitooka, Yesu agamba kijja kukolerwa. Bajja kukola special eyiyo. Kati ekyo kyonna ekikutuusa ku ekyo gwe kubala biki? Awo sinnatuuyana nakusiiba nakusaba kumenya mizimu n'ebirala ndeese buleesi bibala, mukulu n'alaba ebibala. Kati alinga yanga nti oyagala ki? Taata mbadde njagalayo kukakuba akabugu mukandi bubi. Wali olabye abakazi b'embuto nga baagalibwa akajanja ke bakola? Amiina. Ono nadduka misinde n'aleeta. Kati taata ayo anoonya okudduka emisinde okukola buli kyonna ky'oyagala so long as gwe obala ebiki? Kakati ebibala bikuyamba nnyo, bikusembeza eri Katonda, ofuuka mukwano gwa Katonda, bikuleetera okufuna abala byonna bye batafunye. Twayogera bwe tuti ne tugeza ku nte ne tugamba nti bagamba abaddugavu ba wano nti amazzi amatono gabooza ki? Nti malayo nti muleke eri enzadde ekole etya? Enywe. Kuba erina fayida. Wanu yaleese ogwana ogulala yayongedde ku kisibo. Tu evaamu amaki? Kakati ziri ezitalina fayida zinaanyweddanga galabisa amaanyi. Kakati n'eggulu bwe lito bwe likola olina ebibala. So atensoni yonna esooka eya Katonda eri kuggwa abala ebiki? Ebibala. So genda obala ebibala. Tugenze mu linnya olw'omunaana. Abooluganda tuli mu Yokaana essula 15 ntandise n'olunyi lwa 8. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Agamba bw'ati olunya olw'omunaana. Mu kino kitanga agulumizibwa abuuza ekibuuzo nti kiruwa? Bwe nsoma ng'obuuza nnyo nti mukiruwa? Agamba nti mu kino kitanga agulumizibwa. Everybody? Mubalenga ebibala bingi. Era munaabanga bayigirizwa bange. Muno mulimu ebigambo bisatu. Ekigambo ekisooka mubalenga ebibala bingi. Bw'otandika okubala ebibala leka kwebazaabaza bubala. Ebbayibuli waliwo weeyogera neega nti endala ne zireeta 3, endala 6, endala 10. Temukisomangako? Asatu ogwasatu nagwo gwabala n'ogw'enkaaga n'ogw'ekikumi ng'oyagala kubeera guluwa. Kaakati wano omuwandiisi yakwotinga Yesu bulungi. Yesu ng'agamba maama sise mubalenga ebibala bingi. Amiina. Mu kubala ebibala ebingi mulimu ki? Number 1 kitaawo agulumizibwa. Anti tuddeyo mu Bayibuli naawe wamma nsomera New King James. King James chapter 15 verse 8. Yes, you are welcome. By this my Father is glorified, that you bear much fruit. Much. Mu kino kitanga agulumizibwa nti tula wansi. Katonda agulumizibwa ddi nga obala ebibala bingi. Kino kitujjamu obuki? Obugayaavu n'obunafu mu kubala ebiki? Ebibala. Gy'okoma okubala ebibala ebingi Katonda ogyakoma okukola atya? Okugulumizibwa. Ate kambabuulira amazima. Nakibasomesa dda. Nabasomesa triangle. Mukyakijjukira? Bameka bajjukira triangle. Nakola bwenti nenkola bwenti nenkola bwenti. Wulira mu kino kitanga akola atya? Mubalenga ebibala biki? Kati tosobola kubala bibala bingi Katonda n'atagulumizibwa. Ate Katonda tayinza kugulumizibwa because of you when akuleka wansi mu bisooto.
okategedde bulungi nnyo. Katonda naye mugezi, ono omuntu amugulumizisa Katonda naye ayongera omugulumiza. Lwaki amugulumiza? Yeyongera omugulumizisa. Abantu bonna ne mu nsi bayamba era ne basembeza nnyo ku lusegere abo ababayamba. Amiina. Ne bwe bakampani ne bwe bakiki omuntu alaba omuntu amuyamba ennyo naye gundi oyo atuyambye ennyo mu kampuni yaffe kakati najja nga amusembeza ku lusegere n'akasaala n'akongerako mwe ne muyomba ne muwalana. Naye ng'ono alina ensonga ga nti singa tabadde gundi yo kampuni yaffe yalibadde tetuuse wano. Alina omulimu munene gwakola, so tetwagala mufiibwa. Tumwongeze ku ssente, tumwongeze n'alawenseezi, asula waye asula mu kasiraamu keetu nedda tumunoonyeze ennyumba tujja gisasulanga atubeere nakumpi tumuteerewo n'emmotoka emukeeza ate emuzangayo olweggulo kubanga atugasa. Mukama waffe yeebazibwe. So is God. Katonda atunulanga gw'obala ebibala n'alaba omulala ng'abala ebibala bingi n'alaba omulala ng'abala ebibala bingi nnyo n'aga nti oli ow'ebingi ennyo gwe tuba tusooka. Mukama waffe yeebazibwe. N'agenda ng'abaddiringanyanga bwe mukola mutya. So mulekeraawo okuba abagayaavu mu kubala ebiki, kubanga mu kubala ebibala ebingi Katonda kitaffe agulumizibwa. Tosobola kugulumiza Katonda, Katonda n'atagulumiza. Abantu abalala ffenna tuyinza okuyiwa. Era y'emboozi gye mulina eyo kati oyo yali akajja wano ffe twamuyamba bwetu n'ebirala. Munnanze ndi muntu neerabira. Naye Katonda takola atya? Teyeerabira. Nze bw'obanga onnenyolekangamu nze ndi muntu. Maama kati yamala okutuuka awo akyaga ffenno ffe twagiranga ne tugira bwetu nange abantu bazibu nnyo, abantu tuli bazibu naye Katonda si muzibu. Katonda tagenda kwerabira. Kaakati mu kino kitaffe agulumizibwa kiruwa mubalenga ebibala bingi. Gye mukoma okubala ebibala ebingi gye mukoma okugulumizisa Katonda. Ate nga Katonda yayogera bwe tunaasomayo mu Kyabaleevi essula ey'ekkumi nti naatukulizibwanga era naagulumizibwanga mu abo abansemberera. Baleevi essula ey'ekkumi kangendeyo nzekka mu musigalaawo mbasomereyo ekitabo kya ngambye Baleevi. Kale katulabe. Baleevi essula ya 10 ennyiriri 3 ezisooka. Bankulage Bayibuli yomunnange. Agamba bw'ati nti awo Nadabu n'Abiku abaana ba Alooni ne baddira ebyotezo buli muntu ekikye n'ateeka omwo omuliro n'assaako ebyokwoteza n'awaayo omuliro omulala mu maaso ga Mukama. Mukama gwatalagiranga. Omuliro ne guva eri Mukama mu maaso ge ne gubookya ne bafiira mu maaso ga Mukama. Awo Musa n'alyoka agamba Alooni nti kino kye kiikyo Mukama kye yayogera nti naatukulizibwanga mu abo abansemberera era mu maaso g'abantu bonna naagulumizibwanga. Abaana ababiri abaali isooka okubeera bakabona mu nsi yonna okufukibwako amafuta g'obwakabona mu nsi yonna baafa lwa nsonga ezo. Baagaana okutukuza Katonda, baagaana okugulumiza ani Katonda. Bwe bafa nga bafiiridde mu nnyumba ya Mukama tebafudde lwakuba babadde bayinzi. Tebaalina kye baali babbamu. Baali baleese byakwoteza nga kuliko n'obubaane ng'era babyoteza mu maaso gaani ga Katonda. Naye effujjo lye baakola baaleeta omuliro omulala. Baawaanyisa ekigambo kya Katonda ne bakola Katonda ky'ataabalagira. Katonda n'agamba nno bano bwe mbaleka kati n'abalala bajja kummanyiira nnyo kansooke nkube bano abalala baliyigira okwo. Babiri abalenzi omu nga yadda ku munne maama omu taata omu bombi baana ba Alooni be bakabona abasoose okufukibwako amafuta. Awo nno Katonda bw'alagira nti teyeeguye kubanga olina bakabona babiri b'ofuseeko amafuta baweereza ate obasse. Katonda akulaga nti nina bangi ne bafiira mu maaso ga Mukama. Taata waabwe omuto ye Musa kubanga Alooni ne Musa ne Miriyamu nabagamba baali baana basatu.
nga baluganda lutya taata waabwe omu ne maama waabwe omu. Miriyamu nga ye mukulu, Alooni n'addako, Musa n'asembayo. Musa n'ajja n'asanga emirambo, n'ayita mukulu wa Alooni n'agamba nti olabye kye nagamba? Nakugamba ne nkugamba n'abaana bano abafudde nti abo abasembera Katonda bateekwa omutukuzanga era bateekwa okuba nga bamugulumizisa. Bayibuli ega nti Alooni n'asirika, gwe walyogedde ki? Baana bo bafudde n'ebirala ne yeefulumira. Amiina. Ekibasse kankiddemu nkisome olunya olwokusatu. Navuddeyo dda mmale okuddayo ani yasigaddeyo ewali ntuuseeyo sinsonga. Agamba olunya olwokusatu nti awo Musa n'alyoka agamba Alooni nti kino kyekikyo Mukama kye yayogera nti 1 naatukulizibwanga mu abo abansemberera. Bw'obanga oli mu abo abasemberera Katonda oteekwa okumutukuzanga. Bino simanyi mbu nze ndi mukwaya, simanyi nze ndi pasita, simanyi ndi aposo, simanyi mbu nze nkuba byuma. Kasita obanga oli omu ku abo abasemberera Katonda, ndi mukebezi n'ebirala byonna, oteekwa omutukuzanga. Amiina. Ekyokubiri n'agamba nti era mu maaso g'abantu bonna naagulumizibwanga. Ng'ani amugulumiza? Gwe asemberera Mukama oteekwa okuba nga obulamu bwo bwonna bugulumizaani, naye ng'ate omugulumizisa mu bantu bonna abakulaba nga bamala ne bagulumiza Katonda. Otherwise ojja kufa bubi. Musumba otukolimira nedda. Somye kyawandiikibwa wano era nga nkulabula oleme kufa nga bano bwe baakola batya. Tebeefiirayo ne batwala omuliro omulala. That is ne bawanyisa ekigambo kya Katonda ne bakola nga bwe baayagala so singa Katonda bw'akola atya. Buli lw'okola nga bw'oyagala so singa Katonda bw'ayagala, oba togulumiza Katonda oba tomutukuzza. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Katuddeyo mangu eri. Yesu n'atuwa amagezi n'agamba, ayogera n'abo abaamukkiriza n'agamba nti mumanyi baganda bange abanzikiriza mu kino kitange abeera akola atya? Agulumizibwa. Kiruwa? Mubalenga ebibala bingi. 1 mubalenga ebibala, 2 bingi. Tobalayo kibala kimu. Nze kasita nina okwagala wano engoye zebutabika tetu kati ne butabika tuyinza obutagenda. Yati bwobanga okokokako badde weesibako togenda kufiirwa. Mukama waffe yeebazibwe. Bala ebibala nga biki? Bingi. Gy'okoma okubala ebibala ebingi, Katonda kitaffe abeera akola atya? Katonda gy'akoma okugulumizibwa nga gwe omugulumiza, Katonda akugulumiza. Katonda agulumiza bonna abamugulumiza. Mukawulidde bulungi akantu ako? Bw'ogulumiza Katonda, Katonda agenda kukugulumiza babiri. Nkubuulidde amazima ga Katonda eyantonda. Katonda bw'omugulumiza akugulumiza with time. Oyinza obutakirabirawo mangu ago naye Katonda teyeerabira. Katonda alinayo naye ekitabo kye bayita ekyokujjukiza. Nakirabanga akaka akaswero kisoma ku lwa Mulodokaayi nenkirabanga yakibikkula ku lwa Koloneeriyo. Amiina. Nekyange mmanyi gyekiri. Era obutabalimbako guno omwaka temulabanga nze abadde agenda okufa naye ate guno omwaka Katonda abikkudde nnyo ekitabo kyange ekyokujjukiza. Kubanga wakati mukulabikanga afa ate bwe mbabuulira levo gye ntuuseeko yinza n'okwewuunya. Mukama waffe yeebazibwe. Kubanga ekitabo gyekiri. Sitaani buli lwaga nti oyo tumuggyewo, Katonda ng'agenda mu kitabo. Mulodokaayi bwe baamupangira okumuggyawo, the very day lwe yali alina okuggibwawo ate lwe yakola atya? Kati nagambye beewange oba nti kyanyambye nnyo ate Sitaani okunyeenyaamu bw'ati. Kireese nnyo ekitabo kyange ekyokujjukirwa okusomwa mu maaso ga Katonda. Katonda nankola ebyo. Nkubuulireyo kimu. Oyinza okukiwakanya ekyo wali olulabye nako. Mukama waffe yeebazibwe. N'ebintu ebirala bingi nnyo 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 tusobola kubimalayo wano.
so tugulumize Katonda tajja twerabira sitaani ne bwalikola atya ekirabo ky'okujjukiza nga kisoma nga baga nti yembogo bwe yakola kino na kino na kino yaweebwa kitiibwa kye yafuna nti taata tafunangayo ng'abuuza ani ali mu lujja nga bagamba waliwo gundi mugamba yangu wamma nze mbuuza kati Katonda nga alina omuntu gw'ayagala okukola obulungi omumuwa ekitiibwa n'omumugaggawaza n'ebirala Kamani awe lyasiriwalira nirowooza ate ani omulala era nze neryogera dda tugenda Kabaka n'amugamba nti fayini nga bw'obyogedde tokubulako n'eki genda obikole mu Lodokaayi. Kamani ng'azze kugamba Kabaka timpa obuyinza nzite mu Lodokaayi. Kati ate Kabaka agamba Kamani nti genda okole mu Lodokaayi nga byonna bw'obyogedde tekubulako n'eki. Kamani n'ava mu maaso ga n'amutwala n'amuyisa mu kibuga ng'agenda alangirira. Nagezaako okukuba ekifaananyi nannemerera naye era kangezeeko katono olwa mutabani wange Dawudi afune bw'alibuulira abantu. Oyo Kabaka omusajja gw'asiima okuwa oyo omusajja oyo n'amalayo. Bayibuli ega nti bwe yamalayo ne baawukana ono n'addayo mu mulyango gwe mu bikutiya bya Kiganda manya mu bikutiya bya mu Lodokaayi. Amiina. Kaakati ne Kamani n'agenda ng'abisse ku muki ku mutwe gwe n'addayo n'ayita mukazi we Zeresi n'agamba nti mumanyi kye mbaddeko olwaleero kyabwe mawulire temunnagala ku TV nsiiribye ensonga mu kibuga kiki mugenze kusaba Kabaka otemulo n'agamba nti muleke nze n'ekisira nti simanyi oba nasanze embooba mukazi kuba ssebo mbadde ntambuza mu Lodokaayi ng'atudde ku nsolo eri Kabaka kwatuula n'ebirala byonna nga nze ngenda nyimbira nti omusajja Kabaka gw'ayagala okw'ekitiibwa. Zeresi yalimu akantu akatono ennyo akategeera ak'obwakatonda n'amugamba nti mu Lodokaayi gw'otanudde okugwira wansi leero bw'abanga mu Yudaaya togenda muwona. Alinga amugamba nti omaze okulamuza obwannamwandu bwange nzisi. Ate lwalwa baali bakyali ku ebyo abalaawo abava mu nnyumba ya Kabaka ne batuuka nti Ssebo Kamani n'abakyala bayita ku kijjulo. N'agenda naye nga leero akatima kaga nti baba bali ku kijjulo omwana omuwala ne yeeta yali akubye oluviiri lwa lusunsudde lukoma eri nga yeekozeeko akaswero bw'atandiko. Era abakazi nabasomesaako dde ekintu ekyo. Abakazi muyige sisitimu n'okukola ebintu mu ngeri esinga okubeera ennungi ekwata ku babbammwe. Eseza teyalina budde bwa kusaba na kusiiba mu nsonga eyo yafumba bufumbi mmere. Nze ngamba nti emmere gye yafumba ye ya bulijjo kubanga era ensi tebeeramu mmere empya era guba muwogo mayuuni matooke muceera and what have you. Naye n'akozesa amagezi emmere n'agituuma erinnya eppya. Emmere gyali afumbye mugimanyi yali afumbye kyamisana. Omanyi erinnya lye yagiyita? Naga nti ojje ku mbaga gye nkufumbidde. Mbaga yawe ebeerako abantu abasatu nga bagenda okulya babiri bokka. Yalina bubeezi magezi. Kati ebyo bye bimu kubikulemesa toba na magezi gakola bintu. Muwogo bw'amufumba okuva nga January ne kati bukyamufumba. Nze mutumu taddawo ku mmeeza ng'obona olwayo naawe olagoomanyi. Lwaki tebakuba luyi? Abakazi mwekubya mwekka wammasizi. Omukazi oteekayo amazzi no nga taddeyo amazzi gajja kuwola ate bw'onoolwa n'embizzi ziyinza okuganywamu. Kati ogafumbidde nze oba mbizzi. Lwaki si kuba ggwe luyi lwemba siri mulokole? Mufunze okuteekayo amazzi ogakuume n'ogakuuma. Sabondyeno nkyagakuuma. Nga taddeyo gw'omanyi mbizzi bwe zinaaganaaba mu gw'omanyi. Kale oveeyo nti si musumba. Tujja ng'omanyi mu mbizzi yajjudde emizibu n'ekiro yakubidde kikuteekayo mazzi. Tonsiriwaza nange siri musiru. Kuteekayo mazzi ne kikubya. Banawe oluganda katonyambaako.
omukazi n'ateekayo amazzi gwe n'okuba bukubi musumba kyeyankubidde nataddeyo amazzi. Ono omuwala bw'afumba emmere first of all yajjamu ebigoye byonna bye balimirako, ojja n'oleeta emmere n'ebigoye biri bijeeni kyonna kyaguba kiwunya. Kano kapulawuzi koyambala ogenda n'okaweekeramu omwana n'afuka mu mugongo sinaddugala kuddukana n'osiimula busiimuzi kati mu musana ne kittunka oleeta emmere esa emmere. Oleesa emmere kati bw'ofuna emmere yankubi bukubi wabadde oyambadde otya ne kati oba nabadde sinafuna budde bunaaba ko kano kaabufuna ne kajjanga konna kamema nange tujja eri embaga nafumbye era embaga ne kakyuka bwe kati mwera bw'akwata ejjiiko bw'ati ewuuma n'akaso n'asala n'ateekayo teyalya kaakubiri naga nti onsaba ki kaddulubaali ne bwe kinaba ekitundu kyekimu ekyokubiri eky'obwakabaka bwange ekikuwadde bigambo na mmere naye ng'emmere yeeya bulijjo maama sisi matooke muceere nakati lwekuba kwaliko enveeza nnyo nnyo yali mbaata gamba zino ezive wa mukyala Ssennoga mukama waffe yeebazibwe mukama nkwebaza amiina. Mwana n'alumako bwannaga nsaba tebannagenda mmere wala nenno likama nilitudde litandiikiriza ensebo wamma emmere woomye enkimuwe naga nti kyensaba kiri kimu bulamu bwange n'abantu bange kuba senga tutundiddwa butundibwa okubeera abaddu naalisirise naye waliwo ayagala otutta kabaka n'alimuka naga nti kiki nga batte naawe bakuttiremu nti ye ani naga nti omubi kamani ono kamani akasa nikamusala kabaka olw'obusungu n'asooka afulumako mubimuli awo waliwo kigadeni awo mulimu amapeera amapapaali bikina busungu bwemututte kati setingi ya naye njirowoozaako bwe nazimba ennyumba yange egenda okuddako ejja kuba yakabenje mujja giraba nsuubira kikola nja kuteeka ekitanda ekyokuwumulirako mu ddiiro siitingiri omu nakiraba eno wakabaka akaswero ogalamirako awo nga bwonyumya ne banno kati kabaka bw'afuluma ono n'awulira ng'omugugu agukoze atya agwetikkudde n'agenda ku kitanda ekyawo wali okirabyeko zidde yakirina naawe n'agalamira yenna ng'awulira yenna omugugu guweddewo ekibadde kimutta. Kaakati musajja wattu kamanyi najja luddawa taba Katonda bwakola ebintu ono agalamidde ku kitanda bugazi bw'ati alinga aga nti mukama okinkolera lino ne lijjira bwe riti wegayiridde nsonyiwa kabaka agenda okuyingira nga liri wano kabaka ye yalaba bulala naga nti onookwata ne mukazi wange mu maaso gange bannaye Katonda nga akuseetingira laba oli eyeegayirira ono alaba akwata mukazi we. Waliwo omusajja erinnya lyantabula Kaalubona gy'obeera nti ava mmanga wali Kaalubona amannyo mangi gafa nayangwa naga nti taata ate kamani sikwata bukwasi mukazi we yazimbye n'ekitindi ate kamani ate muluddukaani eyayogera ebirungi ku lulwo naga nti kiri mu nnyumba ye naga ni mugende muwaniko oyo ye Katonda atunuulira ebikolwa n'akusasula obala ebibala Katonda agenda kuba abalabe bo mu maaso go naawe weewuunya nga totaddeyo mukono. Muloddoka ye yabala ebibala Katonda n'akuba omulabe we nga tamanyi musajja atu nti bamukoledde n'ekitindiro tamanyi na lukwe bwonna lwe balumulukidde Katonda olukwe n'aluyingiramu ku ddakiika esembayo n'alwabya. Kamani bw'atyo n'agenda bw'atyo bw'osoma Bayibuli ne batabani b'abalala 10 of them nabo ne battibwa ennyumba ya Kamani n'esaanawo
kyenvambawo amagezi kangaddemu bulijjo nga bagamba togololeranga omukono gwo ku musajja oba omukazi atya Katonda togenda muwona kubanga omulwanirizi we abeera mulamu emirembe gyonna omulwanirira ojja kukola byonna byoyagala okumusiiga enzira okumukola otya naye togenda muwona kubanga tagenda kulwana naawe naye Katonda gwaweereza agenda kulwana naawe andi Katonda talwana n'alemererwa so togololanga omukono gwo kwoyo abala ebibala togololanga omukono gwo kwoyo atya Katonda don't dare to Mukama waffe yeebazibwe Murodokaayi enkeera ne bamulangira n'afuuka Katikkiro fulomu mulyango mu Bikutiya tukatikkiro waawa y'omu ku bakatikkiro abakyasinze okubeera ab'amaanyi ennyo mu Babuloni n'amasaza gaayo nti omusajja n'ayatiikira omusajja n'aba w'amaanyi n'aba n'ekitiibwa nga si munnansi amiina wulira kano akagambo okamanyi empungi yali mpungi naye Katonda n'amuwa ekitiibwa ky'otomanya obungi amawanga ne gatya Murodokaayi Katikkiro nga kabaka atudde waliyo atudde butuuzi akaswero Mukama waffe yeebazibwe Eseza n'anyumirwa obulamu Murodokaayi n'anyumirwa obulamu Abayudaaya ne babeera b'amaanyi ne bafuga ensi bibala endobala ebibala nti mu bibala ebingi Katonda akola atya Katonda bw'agulumizibwa agenda kugulumiza ebya Katonda tebiriimu gundi alina diguli 8 no genda oddeyo mu layini ya Katonda ojja kwewuunya nga nezi paliamenti ezasooka edda mu Isirayiri zeewuunya ne baga nti abasajja bano tebaasoma naye kino bakikoze batya because balina ebibala Katonda n'abakola atya n'abagulumiza Katonda bw'aggulumiza tewali kisobola kubeera waggulu ate tewali kisobola kulemesa so ebibala bikuyamba ki okugulumiza Katonda in turn naawe n'ogulumizibwa so mugende mubala ebibala bingi fuba okulaba nga buli lunaku oyongera ku bibala bibeere bingi gyokoma okubala ebibala ebingi Katonda gyakoma okukola ki okugulumizibwa Katonda gyakoma okugulumizibwa gyakoma okukola ki okugulumiza Katonda agenda kuteeka awantu ng'abalabe bo ne bwe bagolola omukono ne bagira ne buno obugere ne bakangala balala bwe bati nga tebakyasobola kutuukako kuba Katonda yakikoze Mukama waffe yeebazibwe balyetooloola ennyumba y'ekiro nga baagala okukola akabi n'abaziba amaaso Katonda yaziba abasajja bonna abakulu n'abato ab'omu kibuga Sodomu ne Ggomola amaaso ne batalaba mulyango gwa kasiisira Bayibuli ekayita kasiisira akalutti siisira kabakenkanawo twekwata abasajja bameka kukwata omukono naye kwata omukono tukajjewo era abasajja bavudde mu kibuga kyonna ekibuga ekiramba balemwa batyo okuzuula omulyango gwa kasiisira okuva lwe bajja mu kiro tetumanyi oba batuuka ssaawa 4 obudde ne bukyanga omulyango tebagulabye oyo bw'ataba Katonda abeera ani abange tuweereza ani akasiisira k'abantu ne bakabulwa omulyango obudde ne bukyanga omulyango tebagulabye because Katonda yalina lutti omutuukirivu tosobola munyeenya kubanga omukuumi waaba mulamu ate tabongoota Mukama waffe yeebazibwe so nkuwa amagezi ga bwereere togololanga omukono gwo ku mutuukirivu togezangako okusitula omumwagu n'olulimi lwo amiina okutempalinga n'oyo abalira Katonda ebiki ebibala togenda muwangula oyagala okubeera n'emirembe mu nsi sangamu ekitiibwa babala ebibala n'abatya Katonda naye Katonda ali kubalira ekyo tweyongeddeyo mu kino kitanga akola atya mubalenga ebibala bingi amiina kati point ey'okusatu eri wano tulabyewo ey'okubala ebibala ebingi ey'okubiri Katonda agulumizibwa kati ey'okusatu nammwe munaabanga bayigirizwa bange
someyo oluzungu oluganda John Olaja. Says, so you will be my disciples. I start from verse 8. Tandikira 8 wetandikira. By this my Father is glorified, that you will bear much fruit, so you will be my disciples. Kakati okubeera ba disciples ba Mukama waffe Yesu. Emirembe bwe jajja gikyuka egirowooza Katonda n'ebirala, abantu ne bassaawo ebintu ebirala bingi ate ne bituwamba. Ebintu ebimu ebiriwo si bibi, naye biyinza obutakola. Kati okubeera disciple abantu bagenda bugenzi ne babisoma, n'afuna ne zi degrees, ne bagamba nti alina degrees 3 mu theology n'ebirala. Era oyo disciple nedda ssebo. Yesu bwe yali ayogera ku ky'okufuuka omuyigirizwa wa Mukama waffe Yesu Kristo, yagamba nti ekyo qualification ogifunira mu kubala biki? Katuddemu olunyiringa bwa lusengwesi. Agambye nti mu kino kitange agulumizibwa, ne tumubuuza nti mukiruwa, n'agamba nti mubalenga ebibala bingi. Bwakivuddeko ng'alinga amaze okulaga nti mu kubala ebibala ebingi kitaawe agulumizibwa, n'alaga nti si kyekyokka ekirimu, naye ekirala ekirimu munaabanga bayigirizwa bange. Mukama waffe yeebazibwe, munaabanga bayigirizwa bange. Amiina. Oyagala okubeera omuyigirizwa wa Mukama waffe Yesu. Amiina. Bala ebiki? Gy'okoma okubala ebibala, abantu ne balaba ebibala n'ebirala, abantu gye bakoma okweyuwa eri Mukama waffe Yesu Kristo. Kaakati gwe n'obeera disciple, n'obeera muyigirizwa wa Mukama waffe Yesu Kristo, ng'omulimu gw'abantu batunuulira by'oyogera by'okola n'embeera zo, abantu badduka misinde bokka na bokka okujja eri Mukama waffe ani? Yesu Kristo. Olw'okoze omulimu omunene. Bibala. Bibala. Nabagamba nti omuti bwe gubala, abantu balengera ne batandika okuva eri nga bajja ku muti. Omuti ne gufuuka muganzi eri abantu. Kati nannyini nnimiro eyo aweebwa ekitiibwa olw'omuti gwe ogubaza ebiki? Ayogerwako n'ebirala. Gye tukoma okubala ebibala, abantu bajja kujja eri Katonda kubanga bajja okulya ebibala ebiri ku muti gwa Katonda. Bayiga okussaamu Katonda ekitiibwa, bayiga omwagala, bamusemberera olw'ebibala ebiri ku muti. So gwe oba ofuuse omuyigirizwa wa Mukama waffe Yesu Kristo olw'ebiki? Olw'ebibala. Ate kasita ofuuka ekyo ng'obulamu bugonda. Mukama yeebazibwe. Tukyalina obudde butugenzeeko. Kale katukube kano tukamale. Sande ejja tulabe tunaatandikira. Sande ejja tujja tuba tuyingidde omwezi ogw'omunaana. Mukama mulungi bw'ati. Nziruse ngenda kusoma kati ku sipiidi nneneko. Olunyiro lw'omwenda agamba nti nga kitange bwe yanjagala nange mbaagadde mmwe, mubeerenga mu kwagala kwange. Bwe mukwata ebiragiro byange munaabeeranga mu kwagala kwange, nga nze bwe nakwata ebiragiro bya kitange ne mbeera mu kwagala kwe. Ebyo mbibagambye essanyu lyammwe libeerenga mu mmwe, era essanyu lyammwe lituukirire. Wano waliwo ebigambo bibiri: essanyu lyammwe, essanyu lyange libeerenga mu mmwe, n'ekyokubiri essanyu lyammwe lituukirirenga. Bw'obanga oyagala essanyu lya Mukama waffe Yesu okubeera mu ggwe, bala ebibala. Bw'oba oyagala essanyu ly'okutuukirira, essanyu lyo terituukirira ng'olaba buno busimanyi buyikya bwani. Essanyu erya nnamaddala lituukirira ng'obala ebiki? Bala ebibala ojja kulaba ng'essanyu olina essanyu, olina emirembe, kubanga bw'osanyusa Katonda ne Katonda akusanyusa. Bibala. Mukama waffe yeebazibwe. Olunyiro lw'12 agamba kino kye kiragiro kyange, mwagalanenga nga bwe nabaagala mmwe. Tewali alina kwagala kunene okusinga kuno, omuntu okuwaayo obulamu bwe olwa mikwano gye. Mmwe muli mikwano gyange bwe mukola bye mbalagira. Sikyabayita baddu, kubanga omuddu tamanyi mukama we byakola, naye mbayita ba mukwano, kubanga byonna bye naawulira eri kitange mbibabuulidde mmwe. Si mmwe mwannonda nze, naye nze nabalonda mmwe, ne mbateekawo mugende mubalenga ebibala, n'ebibala byammwe bibeerengawo.
kyonna kye munaasabanga kitange mu linnya lyange akibawenga. Mukama waffe yeebazibwe. Katukoma twalabye dda nti mu bibala bwe tusaba tukola tutya akizze mweno wansi. Kakati wano njagala okujjayo ebigambo bibiri ebikulu ebinsanyusizza. Ekimu kiri mu Lunyiriri lwa 15 ekirala kiri mu lwa 16. Mu lwa 15 nga waggulu azza ayogera ku biki? Ku bibala. Aga nti si kyabayita badda. Bwe tutandika okubala ebibala waliwo kategole gye tuvaamu ey'obuddu ne tufuuka bamikwano. Twalaba nga tutandika essomo lino nti Katonda yatutonda tubale ebibala. Mukyakijjukira? Kaakati bw'obala ebibala ova mu gurupu eri ey'abaddu n'ofuuka kati wa mukwano okoze Katonda kyakola atya? Kyayagala. Njagala olowooze nga gwe mukwano gwa Katonda. Mama sise waliwo ebintu ebizitowa naye njagala olowooze nga gwe mukwano gwa Katonda. Mukama yeebazibwe. Abantu bagenda mu bululu naye balina mikwano gyabwe. Naye kati gwe njagala olowooze nga kati gwe oli mukwano gwa Katonda. Nga Katonda atuula naawe ku mmeeza. Mukama waffe yeebazibwe. Nabanyumizaako sitoola emu nagende wa muzeeyi Mitala. Nensanga omuwala mupya. Yali sekuyitale we yali ataddewo nga tamanyi. Kati nga tamanyi nti tubadde ne muzeeyi Mitala n'enkolagana empanvuko emabega eyo. Kati bwe ntuuka ku mulyango ne mubuuza nanziramu nga yenna namulaba bwaddemu nenga naye nnono ndowooza yakajja kuba abantu baawana embeera zaabwe ate si bwe zityo. Ne mubuuza muzeeyi n'amulaba gy'ali n'ambuuza ovaawa. Kati nabagamba nze mundaba bwe nti ndi simple naye ndi stubborn nnyo. Ne mugamba maama gyenva si ensonga kuba gyenva nvuddeyo nzize wano mbadde njagala kumanya muzeeyi waali. Nayongera nantunula bwanaga taliiwo. Ngamba ono nga muzibuzibu. Sigala nga nyimiriddewo. Ssebo oyinza okweyongerako eri. Kakati ninawo abantu benali mmanyi benali ndabiri bagamba muzeeyi mwanaga ni mwali ali arawundi nensemberayo nenviira omwana omuwala nyimirawo neŋŋamba nti kasita baŋŋambye kwali mba ndi awo ng'atuuse ne mugamba ye ssebo olwagireese mbogo kakati aba omukono neetawamu ogugu kati gwe mbogo mbogo nagwata omukono gwali tusukulaba mbadde yongulu nazze dda kati tutambula bwe tuyingira ku kabaawo awo waaliwo abaali batuddewo abaali bamulinze. Kakati ngaera abaana abaakula nga nabo bajoozi mu mitima tuba tuyita wende omuwala ne mutunuulira bwendi nga ninga muganda saayogera ne tuyingira kati tuba twakamala eddakiika nga 2 najja. Excuse me sebo olina abaakulinze edda wali. Nayogera ekigambo ntyo kiddamu naye kankiddemu nyweze ebigambo byenjogera. N'abagamba bagira balinda tukyalina embogo. Omuwala n'addayo. Bwaddayo ndowooza n'ayisaawo eddakiika ezo kuba yaddayo ng'omulaba aluma n'emba tugwe yagobedde edda eri bazze bakute ku mukono. Si buli abaakulinze nagambye enkyayogera n'embogo balinde. Ne twogerera essaawa 2 n'eddakiika 15 naye ne mpulira nga nswala. Nga nnyumiza emboozi nnyumiza bino n'ebirala bingi. Bwe tumaliriza n'ayita omuwala n'agajjangu. Driver ali ludda wa? Naga simanyi naye era nakyo yakyogeza alinga eyateeba naga genda omunoonye ennyabo. Genda omunoonye ajja atwala embogo. N'amuleeta namugamba embogo mutwali wagenda wanaayagala okukoma. Nnyo emmoloka ne banvuga ne neeviirayo. Kaakati kyanjawulo nnyo okubeera ow'omukwano.
kiri kitya ng'oli mukwano gwa Katonda. Mubalenga ebibala bingi wansi naga sikyabayita baddu kiki ekikujja mu buddu bibala bw'olekeraawo okubala ebibala oddayo mu buddu. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'obala ebibala ova mu buddu n'ofuuka waaki wa mukwano. W'omukwano ebirala byonna birinda. Amiina. Oli mukwano gwa Katonda. Nalaba abaana ba Isirayiri nga balwana entalo nga wayise emyaka mingi nnyo nga Ibulayimu yafadda naye nga basaba bwe bati Saala, Mukama tetuli baana ba mukwano gwa Ibulayimu. Buli lwe basabanga essaala eyo Katonda yayingiranga mu lutalo tebaalwananga, Katonda ye yalulwananga kubanga alwanirira abaana ba mukwano gwe. Ebibala bigenda kufuula mukwano. Muwala wange eseza wamma ompuliriza kaakano. Ebibala bigenda kufuula mukwano gwa Katonda. Abatuwuliriza eyo ku mikutu gyaffe gyombi Facebook ne YouTube, ebibala bigenda kufuula mukwano gwa Katonda mu nsi. Wadde abantu bonna bakukyayi naye bala ebibala ogenda kuba mukwano gwa Katonda. Yesu n'aga nti sikyabayita baddu mmwe. Mwe muli ba mikwano. Ekyokubiri n'agamba atya nti si mmwe mwannonda nze naye nze nabalonda mmwe ne mbateekawo. Kati mugende mubale ebibala n'ebibala byammwe bikolenga bitya? Okubala ebibala byo ne bibeerawo kiyamba ggwe nti osigala ng'oli wa mukwano. Kaakati aga si mmwe mwannonda nze nabakola ntya? Mukama waffe yeebazibwe. N'ekyabalonza si kirala mubalenga ebiki? Era obanga munaalemera abiding munaalemera mu kubeera mikwano gyange ekigenda okubalemezaamu biki? Bibala. So mugende mubale ebibala, mubale bingi ate ebibala byammwe temubiganya kunkumuka naye bibeerengawo. Nja kuleeta essomo nali basuubiza ano abamulijja bbaka abya kuziga olw'ebyo byenja okwogera naye nja kubyogera. Nja balaga ndi bw'otandika okubala ebibala ab'enkonyogo basembera. Katonda nyambe kwolwo oleme kujja. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Kaakati naye era wadde enkonyogo ziyita zitya, Katonda akuyambe luwaanirire ebibala byo bikolenga bitya? Bibeerengawo. Osobola okusigala ng'oli mukwano gwa Katonda, osobola okusigala ng'oli muyigirizwa wa Mukama waffe Yesu Kristo, osobola okusigala ng'ogulumiza Katonda. Mukama abeere nammwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Babadde batuwuliriza eyo munno mugambeko atunoonye. Atunoonye ku Facebook oba atunoonye ku YouTube. Ateekamu ekigambo Ekeni. Ekeni kibeera EKEN then Namugongo. Amiina. Ajja kubanga asobola okusanga obubaka buno bwonna. Oba ne bw'ateekamu ekigambo Yonasaani Kizito Mbogo. Bw'okiteekamu era message zino zonna zijja kujja n'endala zonna ze tumaze okuteekayo. So osobola okutwegattako n'oba ng'otuwuliza butereevu wano nga twogera oba mu budde bw'obweddembe noddayo n'onoonya obubaka buno n'obeera ng'obuwuliza. Ate bwe bukunyumira osobola n'obusindikira ku banno oba n'okubazigirira bwebakole bulungi. Omuntu yenna alina ekibuuzo eyo okwata essimu yo n'onyiga 772. Bw'oba omaze okussaako koodi yaffe eya Uganda eri +256 then 772 32 37 40. Kanjiddemu 772 37 ana bagikola bulungi nnyo eyange eyambuka bwambusi 32 37 40. Oba onyiga 756 eyo simu ndala 756 era n'onyiga 32 37 40. Kati ojja kubanga otuuse ku Yonasaani Kizito Mbogo, buuza ebibuuzo byo, kola komenti n'ebifaanana bwe bityo. Mukama abakole bulungi, Mukama abalabye ekisa era abawa omukisa. Mubale ebibala
n'ebibala byammwe bibeerengawo. Mukama abeere nammwe.